Terefu ku mukutu ogwa Point Media UG Kwoli olunaku olwali lwakubiri ennaku z'omwezi 24 tuli mu mwezi gwa kubiri omwaka 2026 nkwaniriza era ne nkubuuzaako gwe wenna asobodde okuba ng'otambula naffe ate gwe yakatweyungako ne nkwebaza nga nkutegeeza nti wano ku Point Media UG w'ogenda okujja obubaka bonna analysis ow'omuzinzi era akola amakulu mu kisaawe eky'ebyobufuzi okwetooloola eggwanga erya Uganda awamu n'ensi yonna wabula olunaku olw'ejja ennaku z'omwezi nga 23 ku lunaku olwa bbalaza zaabadde ssaawa 11 apaka ssaawa nga 12 Robert Kyagulanyi Ssentamu omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform yasobodde okwogerako wali eri mu European Parliament ku nsonga nga bwe ziri mu ggwanga erya Uganda. Kakati njaga okutegeeza nti nga bwe guli omulimu gwa Robert Kyagulanyi Ssentamu okuzzaamu bannayuganda amaanyi awamu n'essuubi okubeera nga bakkiririza mu nkyukakyuka era babeere nga bagyetabamu ku ludda lwe lumu w'okyusa coin ku ludda luli ate mulimu gwa gavumenti okumalamu amaanyi bannayuganda abaagala enkyukakyuka era babeere nga tebagyetaba namu. Kyova olaba nti nno bangi ku bo bakwatiddwa ne babuzibwawo, abalala basibiddwa, abalala batuusiddwako obulemu, abalala n'obulamu bwabwe ne babufiirwa olw'okuba baagala okumalibwamu amaanyi. Kakati gavumenti kyabadde ssaawa busaawa okuba ng'evaayo okukomentinga ku kulabika kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu wali eri mu European Parliament era enkya y'olunaku olwaleero omukulu ambassador Adonia Ayebale ng'ono ye representative w'eggwanga erya Uganda wali eri mu United Nations avuddeyo okukuba ebituli okunafuya awamu n'okuvvoola okulabika kwa Kyagulanyi okusookera ddala mu Geneva Summit gye yalimu ennaku z'omwezi nga 18 wiiki eno gye tuli mu kukuba wiiki eri gye twakuba emabega ate era navvoola n'okuvvoola okulabika kwe okwabaddewo olunaku olw'ejjo mu European Parliament. Okusinziira ku mwami ono ambassador Adonia Ayebale yagamba nti mu summits Robert Kyagulanyi Ssentamu zaali mu kulabikiramu bwebo obutonotono obutakola nnyo makulu era obutakwata ku ggwanga lya Uganda. Jjukira nti nno atwadde tukitegeddeko nti mu European Parliament eno gavumenti ya Gen. Yoweri Kaguta Museveni nayo babadde bagisamoniiza ebeere nga eweerezaayo ambasada waayo amanyikiddwako nga Miriam Blackso. Omukyalo oyo gwe tumanyi obulungi ennyo kaakati nga bannayuganda bangi nnyo bamuyita masinare wa Gen. Yoweri Kaguta Museveni oluvannyuma lw'okuba nga mu ngeri emu oba endala asobodde okwolereza n'okubikkirira ebikyamu gavumenti ya Mwami Museveni byekola nga mu bitongole ebya European Parliament awamu ne wali eri mu kitongole ekya International Criminal Court ky'osobola okuyita ICC. Wabula eno twategeddeko nti no gavumenti tegenda kubanga esindikayo muntu waayo kwewozaako era nga twasoose kutegeerako okuva eri minisita ow'ensonga z'ewabweru amanyikiddwako nga Honorable Okello Oryem. Kakati we tudda ku nsonga eza Adonia Ayebale tukimanyi bulungi nnyo nti omwami ono ali mu nkambi eya gavumenti bulungi nnyo. Tumulabyeko ng'awolereza Gen. Muhoozi Kainerugaba ku biki by'avuddeyo okuwandiika ku mikutu gye egya X. Adonia Ayebale mu kaseera kano bikuleetera okwebuuza oba ddala aliwo kumalamu bannayuganda maanyi kubawuddiisa oba ayogera mazima kubanga era n'ekyali ku nsonga eza Gen. Muhoozi Kainerugaba we yavaayo n'ayogera byayogera ku embasi y'eggwanga eri Amerika. Adonia Ayebale yavaayo n'ategeeza nti Seneta mulambirira okuva mu ggwanga eri Amerika talina ky'asobola kukola Gen. Muhoozi Kainerugaba era bw'atyo n'ategeeza nti Amerika enkolagana yaayo n'eggwanga erya Uganda tesobola kukosebwa mu ngeri yonna olw'okuba seneta akulemberamu akakiiko ak'ebyensonga z'ewabweru w'eggwanga erya Amerika avuddeyo n'ayogera. Omwami oyo ye Jim Risch era okumala akaseera nsobodde okukolera stories eziwererako ddala ku biki byavuddeyo okwanikula Gen. Muhoozi Kainerugaba. Wabula nagenda maaso okunnyonnyola akakiiko omwami oyo k'akulemberamu Jim Risch kalina mugaso ki era kasobola kukosa katya gavumenti ya Mwami Museveni singa Donald Trump abeera asazeewo okukawuliriza ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti Senator Jim Risch akolagana bulungi nnyo ne Donald Trump naye ye ambassador Adonia Ayebale yavaayo n'annyonnyola ng'agamba nti ebyo tebiri makulu. Kaakati nga bwe nkutegeezezza nti n'omulimu gwa gavumenti okumala amaanyi mu abo abali ku ludda olugivuganya era abo abaagala enkyukakyuka ambassador Adonia Ayebale kyakeeredde ddala okukola enkya y'olunaku olwaleero ku kulabika kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu wali eri mu European Parliament. Gwampuliriza ku mukutu buli kimu kyonna kyonna omwami ono kyavuddeyo okwogera ngenda kuba nkikunnyonnyola bulungi nnyo naye ate mu kaseera ke kamu ngenda kuba nkunnyonnyola tubeere nga tulaba oba ddala ambassador Adonia Ayebale byayogera mazima
oba bulimba. Ngenda kuba nkunnyonnyola emigaso gy'ebitongole bisatu ebisangibwa mu European Union nga Ambassador Adonia Yebale naye kennyini w'abyogeddeko, ate nange mbere nga nkuwe analysis ku byo obeere nga ggwe ali ku Point Media UG weetegeerera ofumiitirize okulaba ddala kiki ekigenda mu maaso. Robert Kyagulanyi Ssentamu kyakola ng'omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform kirimu eggumba oba tekirimu ggumba nga Ambassador Adonia Yebale bw'ategeeza. Wabula wonna nga tunakuba nga tutuukawo gw'akyekuumidde ku mukutu, nandyagadde okujjukiza Hajat Nakalemba omusomi w'Edduwono ng'asangibwa awo e Busaabala ku siteegi esembayo. Mutuukire gwe wenna alina ekizibu ajja kuba akolako bulungi nnyo ekintu oba ensonga oba ebizibu bibadde bikusumbuwa bibeere nga biviirawo ddala. Tosobola omukisa guno ne oba ng'oli wabweru w'eggwanga erya Uganda, osobola okumukirako ku nnamba eri 0752307529. Salamu alaikum. Hajati Nakalemba omusomi w'Edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku Dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwensabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wenkusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olaba ngabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jangu kusomere ku Dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Hajati Nakalemba kambawo ennamba yange yeeno 0752375929. Temuddeeyo nemwebakira ebizibu mukoye ku nnamba yange eno. Kakati European Parliament Ambassador Adonia Yebale gyali mu kuyisaamu amaaso, gyali mu kukkakkanya era gyali mu kuvvoola, njaga okutegeeza nti nno erina member states amawanga agagirimu gawererako ddala 27 era nga mu mawanga ago 27 muvaamu ba member of Parliament aba European Union abawererako ddala 720. Mu mawanga gano eno kuliko eggwanga erya Austria, Belgium, Bulgaria, Croatia, Cyprus, Czech Republic, Denmark, Estonia, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Ireland, Italy, Latvia, Lithuania, Luxembourg, Malta, Netherlands, Poland, Portugal, Romania, Slovakia, Slovenia, Spain awamu ne Sweden. Ge mawanga 27 era nga bammemba of Parliament abagavaamu bawerako ddala 720. Kakati tuwuliramu amannya nga Germany, Bufalansa, Italy. Gano ge gamu ku mawanga ag'amaanyi era agakolagana n'eggwanga erya Uganda. Naye ate ye Ambassador Adonia Yebale akugamba nti Kyagulanyi gye yayogeredde tewaliiyo mulamwa era tebalina kye basobola kukola. Kakati nga sinnagenda maaso kunnyonnyola bitongole ki na birina mugaso ki mu European Union, kansooke nkutegeeze ku biki ye Ambassador Adonia Yebale by'agamba. Omwami ono Ambassador Adonia Yebale yatandise bw'ati ng'agamba nti in the region we had some ugly elections on the but the Ugandan elections were peaceful and without incident. Many pundits even refer to it as the most boring election. Jjukira nti nno okwogera kw'ejjo wali eri mu European Union Parliament kwabadde ku biki ebyaliwo mu kalulu k'eggwanga erya Uganda. Ab'oludda oluvuganya gavumenti babiwakanya ebyava mu kalulu Justice Simon Byabakama bye yalangirira era bali mu kubyemulugunyaako. Robert Kyagulanyi Ssentamu okubanga mu kaseera kano aliira ku nseko ensonga za kubanga yavaayo n'agaana ebyava mu kulonda. Wabula ye Adonia Yebale agamba nti mu kitundu mu region Uganda weeri mubaddemu obululu obubi ddala nga busattiza n'okusattiza. Naye ate Uganda okusinziira ku Ambassador Adonia Yebale agamba nti akalulu kaali ka mirembe, temwalimu na kintu kyonna kyonna, era n'agamba nti mu butuufu n'aboogereza abamu abatunuulizi b'ensonga abamu bagamba nti akalulu akaliwo mu ggwanga erya Uganda kaali kabowa n'okubowa. Agenda maaso ng'agamba nti the world demands a credible and peaceful election. The observers pointed out some structural flaws that need to be fixed. I think every election provides lessons.
yagamba nti ensi esuubira era ebanja akalulu akalimu emirembe ate nga kaamazima, era abo abaaliwo okulondoola bayinza okuba balina ensobi ze baakwata wano ne wali naddala mu bitongole ebiteekateeka. Naye ate Ambassador Adonia Yebale agamba nti buli kalulu kajja n'ebyokukayigirako. Kakati agenda butereevu ku kwogera kwa Kyagulanyi wali eri mu European Parliament. Ambassador Adonia Yebale agamba nti our foreign policy isn't run by the EU Parliament. Them discussing election is like Uganda Parliament discussing the elections in Netherlands. Uliriza. Adonia Yebale agamba nti foreign policy amateeka oba enkola y'ewabweru y'ensonga z'ewabweru w'eggwanga erya Uganda teddukanyizibwa Palamenti ya Bulaaya. Era agamba nti Palamenti ya Bulaaya okubanga eri mu kubaganya ebirowoozo ku kalulu ka Uganda yakigiraageranya ku ngeri y'okuba nti Palamenti y'e Uganda naye egenda kwogera ku kalulu akali mu ggwanga erya Netherlands. Ekitegeeza nti okusinziza kwa Ambassador Ayebale ebirina amakulu. Agamba nti Honorable Kyagulanyi didn't address summits. He addressed small meetings of NGOs. Jjukira nti nno ennaku z'omwezi nga 18 Kyagulanyi yayogerako ku Geneva Summit for Human Rights and Democracy. Eno etegekebwa buli mwaka wali eri mu Geneva mu ggwanga erya Switzerland. Ku mulundi guno teyasobodde kubeerayo mu buntu era yayitidde ku mikutu emigattabantu n'aweereza akatambi. Wabula ye Adonia Ayebale agamba nti Kyagulanyi teyayogeredde mu summits nedda, teyayogeredde mu ntuula nnene, wabula yayogereddeko mu bumiitingi obutonotono obw'ebitongole ebya nnakyewa. Jjukira kye nkugambye nga bwe guli omulimu gwa Kyagulanyi okuzza amaanyi n'essuubi mu Bannayuganda abo abaagala enkyukakyuka, bw'okyusa ekinusu ku ludda luli, mulimu gwa gavumenti okumala amaanyi mu abo abanoonya enkyukakyuka. Kakati kirabika nga Ambassador Adonia Ayebale kyali mu kukolera ddala. Wuliriza by'agamba. Yagamba Kyagulanyi yayogereddeko mu butongole obutonotono obwa nnakyewa obutalina makulu. Agamba nti this is an EU Parliament that has nothing to do with foreign policy. Uganda really has nothing to do with that institution. We deal with the EU Commission. Yovulaba nti nkugambye ngenda kunnyonnyola bitongole bimeka ebiri mu European Union era bikola mugaso ki. Kakati Ambassador Ayebale agamba nti European Parliament terina kintu n'ekimu kya Uganda ku nsonga za foreign policy kyekwasaganyaako. Era ne Uganda terina kintu kyonna kyeyagaza kitongole ekya European Parliament. N'olw'ensonga eyo agamba nti bo ng'eggwanga erya Uganda gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni bakolagana na European Union Commission. European Union Commission kyeki ngenda kuba nkikunnyonnyola mu maaso awo. Ambassador Ayebale agamba nti I chair NAM. Where I sit, developing countries are asserting themselves. Countries are now relating differently. Condescending relationships are things of the past. Newankubadde agamba nti European Parliament terina kyesobola kukola ku ggwanga lya Uganda, wabula agamba nti ye kakiiko katuula aka NAM amawanga agakulaakulana gavaayo okulaga amaanyi era newankubadde galina enjawukana naye gakolagana. Era agamba nti okwekkakkanya, enkolagana omuli okwekkakkanya ebyo bintu ebyakolebwa mu biseera ebikadde. Agamba the EU Parliament is irrelevant when it comes to foreign policy. Kino akizzeemu enfunda eziwererako ddala ng'ayongera okunafuya n'okulaga nti no European Parliament terina yadde n'ekimu kyesobola kukola ggwanga lya Uganda.
era agamba nti terina makulu yadde bwe kituuka ku foreign policy ey'eggwanga erya Uganda. Foreign policy y'enkola y'ebintu eggwanga gy'ebeera ekozesa ng'ekwatagana n'amawanga amalala ag'ewabweru. Adonia Yebale agamba nti European Union Parliament terina mugaso yadde eri ggwanga lya Uganda. Agenda maaso ng'agamba nti Uganda is dealing with the EU Commission. They released what we believe is a measured statement on our elections, and we are engaging them on the flaws they identified. Mujjukira bulungi nnyo statement eyo eyava mu European Union nga ngibategeezaako. Baavaayo ne bawandiika nga bagamba nti bakkiriziganya n'ebyava mu statement eyakolebwa ba observers abeegattira wamu mu AU COMESA IGAD Observation Group, era nga bagamba nti mwalimu ebintu ebitaatambula bulungi mu kalulu, naye ate ne bavaayo ne bakkiriza akalulu. Kaakati Ambassador Adonia Yebale agamba nti Uganda yo ekolagana na European Union Commission, era baavaayo ne bafulumya statement eyogera ku kalulu akaaliwo, era yagamba nti Uganda abo aba European Union Commission beeri mu kukolagana nabo okugezaako okutereeza ebizibu bye baalaba. Agenda maaso okutegeeza nti EU are not donors, they are partners. Agamba nti aba European Union tebawa Uganda ssente wabula banywanyi. We receive support from EU, not donations. Era agamba nti kye bafuna okuva mu European Union bubeera buyambi so si birabo oba kubawa buwi. We value their support but we don't take everything they give us. Era agamba newankubadde enkolagana yaabwe bagirabamu amakulu, naye ate tebatwala buli kimu kye babawa. Kakati wovvuunula statement eno n'ogifumiitirizaako, kirabika nga Ambassador Adonia Yebale agamba nti gavumenti ya Mwami Museveni ebitongole oba amawanga oba emikago gyokka gy'etya gyegyo egigiwa ssente, gyegyo egigiteekamu ensimbi okuba ng'ebeerawo. Kitaba nga si kyekyo tebajja kugoberera mateeka gafuga nsi yonna. Ambassador Adonia Yebale agamba nti olw'okuba European Union tewa Uganda ssente wabula egiwa buyambi, tegiwa birabo wabula egiwa buyambi obujja okusasulwa oluvannyuma, n'olw'ensonga eyo bo tebagirabamu makulu era tebamala gatwala buli kimu kyonna kyonna kyebawa, kubanga obuyambi obwo baba balina okubusasula. Okwawukanako ne donations bibeera biweebwayo buweebwa. Wuliriza bulungi, tugenda mu maaso. Kitegeezezza nti omulimu gwa gavumenti gwa kumala maanyi mu bannayuganda banoonya nkyukakyuka. Ambassador Adonia Yebale omulimu ogwo ku mulundi guno yagukutte bw'ati bwe yeeyongerayo. Agamba nti is Uganda a sovereign country? Nti Uganda ggwanga eryefuga. Sovereignty means you can make mistakes but these mistakes can be corrected. Era agamba nti okubanga weetwala kitegeeza nti osobola okukola ensobi ate ensobi ezo ne zitereezebwa. The EU also have internal issues but no one tells them how to address them. N'olw'ensonga eyo agamba nti n'aba European Union nabo balina ensonga zaabwe ez'omunda ezibatawaanya, naye teri n'omu avaayo kubagamba butya bwe balina kukwasaganya nsonga zaabwe. Agamba nti this month we shall celebrate 50 years of our cooperation with the EU. You will see our government and their officials celebrating this cooperation. Jjukira nti nno twalabyeko dda Ambassador Ian Sadek akulemberamu delegation ya EU wano eno mu ggwanga erya Uganda nga batandise okujeganya. Kakati Ambassador Adonia Yebale agamba nti mu mwezi guno gwennyini Bannayuganda bagenda kwongera okulaba okujeganya wakati wa gavumenti ya Mwami Museveni ne ba officials okuva mu EU nga bajaganya enkolagana emazeewo emyaka 5 wakati w'ebitongole byombiriri.
Agenda maaso ng'agamba nti the people Robert Kyagulanyi was addressing know more about this country than he does. They know the facts, that's why they keep engaging us. Jjukira nti nno mu kwogera kwa Kyagulanyi n'olunaku olw'ejjeera nga we yakola mu Geneva Summit, yavaayo n'ategeeza abazungu bano babeere nga bateeka eriiso ejjogi ku ggwanga erya Uganda. Baleme kwesuulirayo gwa naggamba kusirika olw'ensonga nti ekyo kye kisobozesa Mwami Museveni ne gavumenti ye ne mutabani we okwongera okulinnyira eddembe ly'obuntu awamu n'okuyisa olugaayo mu nkola eya demokulasiya. Wabula Ambassador Adonia Ayebale yagamba nti abantu Kyagulanyi be yabadde ayogereramu bamanyi bingi nnyo ku ggwanga erya Uganda n'okusinga Kyagulanyi by'amanyi. Era agamba nti bamanyi amazima agaliwo, kyekyo lwaki bakolagana ne gavumenti. Ng'ampuliriza ku Point Media UG, awo tewaliiwo bulimba olw'ensonga nti buli lukya tulaba ba ambassadors, tulaba abakungu ab'enjawulo okuva mu mawanga gano ag'e Bulaaya nga bakwata mu ngalo za gavumenti ya General Museveni, kaabeere General Muhoozi Kainerugaba, kaabeere General Museveni kennyini, oba ba ministers ab'enjawulo. Kaakati okusinziira ku ndabika y'ebintu, tulabyeko analysis okuva mu bakungu ab'enjawulo nga beebuuza era nga bagamba nti ensonga lwaki abazungu bano bakyakolagana ne Mwami Museveni olw'ensonga nti balina bye bamwetaagako, ate balina n'endowooza nti basobola okukontrolinga oba okumanejinga kyonna kyonna gavumenti ya Mwami Museveni ky'ekola. Wabula kaakati Adonia Ayebale ayongeredde ddala okukakasa nti tebalina kye basobola kukolawo kubanga bakyakolagana ne gavumenti ya Mwami Museveni. Ekintu kye kimu kyennyini Kyagulanyi kye yeemulugunyizzaako. Maaso awo ngenda kuba nkuwa akatambi Akaabiki Robert Kyagulanyi Ssentamu bye yayogeddeko olunaku olw'ejjo. Wabula ebimu ku byo yagambye nti bwe kiba nga aba European Parliament, aba European Union tebasobola kutemerawo ddala nkolagana wakati waabwe ne General Museveni, waakiri obuyambi bwe bawa gavumenti ya Mwami Museveni babuteekeko obukwakkulizo, bamukake okugoberera eddembe, bamukake okugoberera enkola eya demokulasiya awamu n'okussa ekitiibwa mu ddembe ly'Abannayuganda bwe baba nga baakumuwa buyambi. Naye ekyo kirabika ng'ekitakolebwa era Ambassador Adonia Ayebale ali mu kukyewaaniramu. Agenda maaso ng'ategeeza nti I understand NUP they will hang on to anything that gives them visibility, but unfortunately they are hanging on to an irrelevant institution like the European Union Parliament. Omukulu akizzeemu ng'agamba nti akitegeera aba NUP bayinza okuba kale baagala beeteeke buli wamu we bagenda okulabikira, naye ate ku mulundi guno beetadde oba beekutte ku kitongole nga European Union ekitalina makulu yadde n'akamu. Anyone can address the European Parliament. Ambassador Adonia Ayebale yeeyongerayo agamba I don't want to address them. We were invited but we turned down the invitation. We don't believe that's the right channel to address foreign policy. Era amaliriza agamba nti omuntu yenna asobola okwogera mu European Parliament, wabula bo nga gavumenti eya Uganda tebaagala kwogera nabo, newankubadde babadde bayitiddwa baasazeewo obutagenda. Era n'ategeeza nti yo gavumenti terowooza nti European Parliament gwe muwaatu omutuufu ogw'okwogererako ensonga n'enkola ey'ewabweru w'eggwanga erya Uganda. Ebyo bye byavudde ew'omukulu Ambassador Adonia Ayebale. Kakati oluvannyuma lw'okuwuliriza ebigambo ebyo, gwali ku Point Media UG osobola okuba nga oweddemu amaanyi naddala woba nga owagira oludda oluvuganya gavumenti, wabula okusinziira ku bigambo Ambassador Adonia Ayebale byayogedde ne bibeera nga bikuwotodde. Naye ate ku ludda olulala osobola okuba nga
olina ky'olabye ekirala oba mu kakodyo ki akali mu kukozesebwa gavumenti ssaawa zino mu kugezaako okunafuya European Parliament. Ye abaffe ne bwe kiba nga European Parliament teyina ddala makulu g'egenda kukola, naye ate jjukira nti nno pulatifomu yaayo ensi yonna yonna ebeera egirabirako. Nga ne gye buvuddeko Pulezidenti wa Ukraine Zelensky naye yayogereddeko mu European Parliament okwongera okwemulugunya ku biki ebigenda mu maaso mu ggwanga lye erya Ukraine. Kakati okusinziira ku ntegeera yo gwali ku Point Media UG, bwe kiba nga bapulezidenti balambirira boogererako mu European Union, ddala mu butuufu ebeera terina makulu oba ebeera egenda. Kakati Ambassador Adonia Yebale mu kwogera kwagambye nti eggwanga erya Uganda likolagana ne European Union Commission so si ne European Union Parliament. Kakati ngenda kunnyonnyola enjawulo eriwo wakati w'ebitongole bino awamu n'okkwatagana okuli wakati w'ebitongole bino. Tulabe kiriwo ekisinza amaanyi era bikolagana bitya. Ye abaffe ddala birina amakulu oba nedda. Kakati wuliriza bulungi nnyo nkutegeezezza nti European Parliament erimu amawanga member states 27 era ng'amawanga gano galeeta ba members of parliament aba European Union abawererako ddala 720. Kakati emirimu gya European Parliament kuliko legislative power, okubaga amateeka be balina amaanyi ago, era ng'obuyinza buno babugabana ne council. Bakubaganya ebirowoozo ne basalawo ku mateeka agakozesebwa European Union, ne basalawo ku mateeka agagenda okukozesebwa mu international agreements ez'enjawulo. Ekitegeeza nti European Union webawa yakwatagana n'eggwanga erya Uganda, European Parliament yebaga mateeka ki ge bagenda okugoberera, bukwakkulizo ki bwe bajja okuyitiramu okukakasa nti nno enkolagana eno oba endagaano zino eno zitambulira ku mutindo. Ate era ne babaga n'okubaga amateeka agagaziya enkolagana zonna zonna. Budgetary power be balina amaanyi ag'okugabanyaamu budget egenda okukozesebwa. Era bwe batyo nga bakolagana ne European Union Council baaprovinga long time budgets, embalirira ezigenda okukozesebwa okumala ebbanga ebitongole bya European Union eby'enjawulo. European Parliament yegenda maaso okuteekateeka budget eyo oba embalirira. Supervisory power be balondoola era ne balabiriza ebitongole eby'enjawulo ebiri mu European Union. Era European Parliament yeeronda President owa European Commission. Wulirizaawo bulungi nnyo Ambassador Adonia Yebale annyonnyola ng'agamba nti European Parliament terina mugaso, yo Uganda ekolagana na European Commission, naye ate mu maanyi ge balina aba European Parliament be balonda President owa European Union Commission, ate ne balabiriza n'okulabiriza overseeing emirimu Commission gy'ekola. Singa eggwanga erya Uganda lyali ddala litambulira ku mateeka ne ssemateeka w'eggwanga erya Uganda, ngenda kuwa ekyokulabirako. European Parliament yeringa Parliament yaffe wano eno mu ggwanga erya Uganda. Ndowooza kyo kiri self explanatory. Wabula European Commission yeringa executive y'eggwanga erya Uganda ekulemberwamu General Museveni. Kakati lwaki nkugambye nti no singa eggwanga erya Uganda wansi w'obukulembeze bwa Mwami Museveni bwali butambulira ku ssemateeka, Parliament newankubadde si yerina ekigambo ekisembayo, naye ate okusinziira ku ssemateeka n'amateeka agafuga ensi yonna, Parliament eteekeddwa okukoma ku Mwami Museveni. Parliament yeekyekinga amaanyi ga Mwami Museveni.
wabula wano mu ggwanga erya Uganda tukimanyi bulungi nnyo nti ate ebitongole ebirala byonna bitambulira ku ntoli za mwami Museveni, era kyekintu kyekimu ne Ambassador Ayebare kyali mu kwogera ku kyova olaba nti naye tali mu kussa kitiibwa mu European Parliament. Yagamba nti terina mugaso olw'okuba ne wano eno obukulembeze bwa mukama we General Yoweri Kaguta Museveni tebateeka mugaso gwonna ku Parliament okuggyako okuba nga bagikozesa ebyo bo bye baagala. Kakati otegedde bulungi nnyo amaanyi ga European Parliament ge galiwa. Kakati yo European Commission ye executive branch eya European Union. Era mu buvunaanyizibwa bwayo mulimu proposing legislation. Ye esobola ku proposinga buproposinzi. Teteesa, teronda ku tteeka ligenda kuyisibwa, wabula proposinga. N'egamba nti oba oli awo lino etteeka likole. Era Parliament w'emala okuliyisa, yo commission eteekeddwa okulaba nti etteeka eryo liteekebwa mu nkola. Nakakasa nti ebyo byonna ebiteeseddwako mu European Parliament biteekebwa mu nkola nga kw'otadde n'amateeka gonna aga European Union. Mu kaseera kano agikulemberamu amanyikiddwako nga Ursula von der Leyen yakulemberamu commission nga president. Be balina executive power ne representation. Barepresentinga European Union okwetooloola ensi yonna era be banegotiatinga agreements ez'enjawulo European Union kwekolaganira n'amawanga ag'enjawulo. Naye ate ejjukira nti nno agreements zino eno zisooka kutunulwamu era ne zirondoolwa European Parliament. Kakati ye Ambassador Doni Ayebare ng'era bwe tulaba gavumenti ya mukama we General Museveni we bakola, ng'ebitongole ebirala babitema amagulu, bo kye baagala kye kirina okuyitawo, era ne wano eno y'enjogera gy'ayogereramu. Alaga nti nno European Parliament terina makulu kyokka ng'ate yeebaga amateeka gano n'egateesaako era n'egayisa. Oluvannyuma commission n'eryoka ekakasa nti nno gateekebwa mu nkola. Kaakati enjawulo wakati w'ebitongole bino byombi biri mu European Union, Parliament awamu ne commission si ya njawulo olw'ensonga nti byombi bikolaganira wamu okukakasa nti nno European Union eddukanyizibwa bulungi. Era we bati we bakolaboratinga. Mu practice, commission proposinga biki ebigenda okwogerwako oba biki ebiyinza okukolebwa. European Parliament awamu ne Council of European Union ne basalawo ku proposals ezo ku biteesebwa ebyo ebibeera bivudde mu commission biriwa bye banaasobola okukozesa, biriwa ebitaakole. Ebyo ebinaakola ne babiyisaamu, ebitaakole ne babisuula emabbali mu kasasiro. Kakati ebitongole bino byonna bisatu, European Union Commission, European Union Parliament awamu ne Council of the European Union nebeera nga bikolaganira wamu okukakasa nti nno policies eza European Union zikola bulungi. Gwawuliriza ku mukutu ogwa Point Media UG, kansubire nti okitegedde bulungi nnyo. Newankubadde Ambassador Doni Ayebare ayisizza olugaayo mu European Union Parliament, nga yetulaba era executive weeyisa olugaayo mu Parliament ya Uganda, naye ate tekitegeeza nti nno European Parliament oba Parliament ya Uganda tebirina mugaso. Yagamba nti Kyagulanyi gye yayogeredde mu bumiitingi obutono, naye ate bumiitingi obutono buno ye nga waabuyita ajjukira nti
bubeera buwa Kyagulanyi n'eggwanga erya Uganda global attention. Ensi yonna yonna kaakati eba etunuulira kiki ekiri mu ggwanga erya Uganda. Nga mmaliriza kamere nga nkuwa akatambi ka Robert Kyagulanyi Ssentamu ka ddakiika nga 7 ku biki byasobodde okwogerako. Oluvannyuma tukomewo tubeere nga tumaliriza vidiyo yaffe eno. Thank you very much, friends. Greetings. I appreciate so much the opportunity. I want to appreciate the European Union Parliament for the resolution on Uganda and for keeping an eye on Uganda. We don't take it for granted. Every time we see development partners keeping an eye on what is happening here in Uganda. We also recognize that the EU is an important partner to Uganda, and we intend to maintain and also improve this partnership and this cooperation. We would also love to see this relationship happening between the people of Uganda and the European Union, not just General Museveni's illegitimate military regime. I'm still on the run. I'm still in hiding because of the continuing threats on my life since what happened on the 16th of January when my house was, my compound was raided and I fled my house. And also the following raid that happened on the 23rd of January where my wife was assaulted and my family members were assaulted, and the military took over my home, which the military still occupies to the present day. My home is surrounded and the military is in charge of it now. What happened on the 15th of January and the preceding days was not an election. It was a military operation, and I'm very glad that it was clearly stated during the debate in the European Union Parliament. This violence started much, much earlier. It started on nomination day, and it went through the campaign trail. And I'm glad that the resolution mentions in specifics victims like Mesa Chokero, who was shot and killed, and also General Muhoozi Kainerugaba, who is the military chief and the son of General Museveni, came out on Twitter and, mentioned how he killed 22 of our people and hoping that I would be the 23rd. I must mention, though, that the numbers that he put are much, much less. Maybe he mentioned or he meant those that he killed personally. Otherwise, the numbers that we have of the victims, of the people that have been killed, are much, much, much more than 22. Many civil society organizations were closed down, especially those that are in the area of governance. It was mentioned, and I want to reiterate it again, that the internet was shut down 3 days before the election. Media houses were ordered not to relay the results that were happening and all that was going on ground on the polling stations to ensure that there's a clear disconnect between what was happening in the polling stations and what was being relayed by the Electoral Commission. I'm very glad that Dr. Sarah Birete is with us today. In this meeting, she was arrested, detained, because she was taking an effort to speak out and educate people, the citizens of Uganda, about their rights and on democracy. I mentioned it that 2 of my deputy presidents were abducted on the eve of the election, and they remained missing for 3 weeks. We later learned that they were being detained in a military barracks, in a special forces military barracks, which is run by General Museveni's son, Muhoozi Kainerugaba. Most of our coordinators were arrested, were picked and detained. Some are still in detention, while some were dropped off. These also included officials from our election management committee. So what Mr. Byabakama, the chairperson of the Electoral Commission, relayed was actually completely
different from what happened on the grounds. The law requires that there must be, coordination in the tallying of the results. That did not happen. The candidates were not given copies of declaration of result forms, and the Electoral Commission simply declared numbers that it did not justify where they were coming from. As we speak, we are still demanding that the Electoral Commission uploads the declaration forms so that the nation can be able to follow in transparency, so we can be able to compare the evidence that we have, the declaration of result forms that we have, to what was paraded by the Electoral Commission. But up to now, they have not uploaded the results on the internet like it's supposed to be. Somebody may ask, why then didn't we go to court? But we've mentioned it again that institutions in Uganda have all been destroyed, and including the judiciary. The manner of appointment of the Chief Justice recently is evidence to that. The Chief Justice was sworn in General Museveni's farm. So that and many other reasons cause us not to have trust in the judiciary in Uganda, and many, many times the regime, General Museveni or his son, have actually been guiding publicly and sometimes privately, determining how the judiciary does its work. So we found no redress whatsoever in the Ugandan judiciary, and that's why we did not go to court. We have presented some asks, which I want to reiterate here. We've asked for targeted sanctions that target particular individuals and regime officials that have, excelled in gross human rights violations. We believe that will curb their appetite in abusing, human rights, in undermining democracy, and to ensure that there's accountability for their crimes against humanity. Because I know we have other speakers on the platform, I want to appreciate you for the opportunity and to further call for more interest and for more attention to the people of Uganda. We really, really appreciate the attention, but we still request the international community to keep an eye on Uganda, to keep an eye on what is going on here in our country. I thank you for God and my country. Thank you very much. I can promise we will do that. I make sure as a chair of the delegation EU Africa that we will keep an eye on Uganda and we will follow up the situation very closely. Okay, ebyo bye byavudde wali eri mu kwogera kwa Robert Kyagulanyi Ssentamu mu European Union Parliament, naye ate gavumenti ya General Yoweri Kaguta Museveni ng'ayitira ambassador Adonia Yebale we bati ate nabo we baanikudde. Sigenda kusukkawo, mwebale nnyo, mwebale ddala abeekumidde ku mukutu, kambaagalize olunaku olulungi, mubeere bulungi era mweraba.